bana Uganda bana ikiri ko gwanga munyankole mudama mukala moja basoga musoga wali eri bwanze oyekazese mukonzo oba oli mukoji nebo ono obo omusese ekiriddo we Kampala we kitezi n'ekyotera kijja kutu bangambye nkuweyukana omukajja kuya bantu banna Uganda musituke tubeeko tetukola tuleke okwegayalira mulaba tuli ku ddagala ffe tuli ku ddagala bwetumikwetulwana bwetumira bwekola ki okulwana naye nga mwate abalamu mutudde lwebatukako enkya We are going to go. Tunuyo omwami ono yandibadde wakawe nga atudde bulungi ku mmeeza alya naye ali wano alyanga muyeekera Bannayuganda tukkirize tugaane omusota guli mu ntamu mwagukubako ne muguma akalulu mwe mulinga abalowooza mbu kye mwakola mwali temukitegeera mwali mukitegeera omusota mweguli mu seppiki katuyina ogukuba okufumba oba musazeewo mugulekemu gwo gujja kubasala Museveni kyakola akimanyi bulungi nnyo temukyamwetaaga kati ajja kubatta ng'era bwe yakola mu kinaana nze ndi myaka ataano mwena kitegeeza olutaawo lw'ekinaana oluleeta Museveni ndumanyi bulungi akakodyo yakola kanene nnyo okutta abantu okuviira ddala ku Amin ng'alina kye yeenoonyeza kati eye Museveni naye Bannayuganda bwe muba mulemeddwa okukitegeera aba generation eno kyamukisa mulungi musituse naye mwongeremu amaanyi mulemereeko mulemereeko tuleme kubuukabuuka tulemereko nve mu diversions tulemereko kamale mirundi junior mumwesonyiwe rema n'abasajja be mumwesonyiwe bana batambuza obwererewo bwe mumwesonyiwe muberenga abatabalaba tubere focus tujjeko omusajja kino kintu kisobola kati ino kwenunula sigenda kwerabira bagamba buli sawa teri munnabya bannabyabufuzi babeera bazanya politics olulegwero mulumanyi politics is a dirty game bo babeera mu kwisa obyabwe bajja ne boogera ne mulowooza nti bali kulwa mu naye babeera ku byabwe bali ku mulimu basasulwa temuzuya MP agenda obanunula twekunga ffeffeka twerwaneko twenunula abantu bonna abenunudde benunula nga bannansi so si bannabyabufuzi mwandikyaye nnyo ba MP naffe abaliwa tetuli mu politics nze era simanyi na politics naye nze kyemmanyi nti njagala ensi yange njagala okulaba nga buli munnayuganda ffenna nga tuli bulungi so we are not in politics era omuntu takugamba nti mwana gwe wayingira ebyobufuzi mubagambe tuli mu kununula ggwanga this is not normal politics we are liberating our country so guys mwebereremu tulwane tujja kukuka thank you mubiwulidde bivudde eno all the way in Washington gendi wanu waliwo mesi kati ngenda kutuula wano tugenda ku Falansa ngenda ku Falansa tuli ku live somwogere bulungi tugenda bakwali address no tuteka mu superintendent pipe za mafuta zatu pipe za mafuta zatu se mubikoleko bannange mubikoleko twekolemu omulimu babaleetera batya pipe ne bazisuulaawo
enensiya mwe enensiya mwe bakola kubagezesa he go yizo gende China no sura ya kapapula Jina, Bobo, can you open it some of that? Eh, for sure. Okay. Nange biebio, sonyo weko tubade tufunako cha kulia, ndio tugenda ku France. Tugenda ku Faransa. Gende ku Faransa, ba Faransa, juzi, ba... Ba was sent a nyingi, nyoba 600 million. It was a lot of money. Kulongo sa chitezi, nenja galombuli, le wali ye chilongo se. Le wali. Wali ye chilongo se. Kuma mwenda mwenda ba na ya bali kuna, nisoke mumbuli. Kwa nanti evi ya gude chitezi, tevi nkwa atako, chachi ni uwo. Abantu bano baba wadde sente nyingi nyo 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 abamu no okulongoza kitezi naye njagala wano wabeewo omuntu ambulira nti waliwo omulimu oba mwenna mukyali mu kasasiro waliwo ekikolebwa banyabo ne basebo atufeka tubalaga America. Oyonga alinga gwetwaze naye. Mariam chose to sit in Mama Kineska. Yati jende wargeme. Tula. Ebigambo tubyogedde kati sawa ya action bana Uganda bannange okwogera twogedde batukusizza buli kimuntu kitegedde kati sawa ya action. Ezo pipe muzikume kwa muliro abantu be Masaka. Mchikole nga wacha teke demu kwa ato mubiliti mwiteyo mkasukeyo mwiliti kwa ato mwiteyo nabuo genda yo weka teweta kakamba mulala temweta kukua anji hata hawa wachai nabatia mjuki ya mku yali mabila mkuluwa na mabila wachai nabu baku wa yaka chai na waka mwaka yindi nebaduka obamu zifumite fumite mwebi tuli mkolechi ntu pai pezo mzuche Mbazoche. Bainzo kutosobola zoche. Nemo fumi mbizifu. Muzi kube mbazi. Muzansi. Bazi wako omunyo. Muzi wako omunyo. Omunyo guzi kutula kutula gulonji nyo. Uli plastik. Baina ye, pipe muzi wako omunyo. Muzi kube mwebi tuli. Owa muzi kube kwa omuliro. Owa muzi kube kwa omuliro. Bino tuwi waleke de. You don't want us. Tujia koma o. Tuwi waleke de. Nero yara mnyi ni wanga inapetwele kereza? Kisaja chilukua gecho chivinyo. Nekulu nukua. Kisaja chilukua gecho chivinyo.